aliko Mwex Media nkwaniriza nnyo olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero zene ensonga z'eggye ly'eggwanga Uganda People's Defence Force. Uganda People's Defence Force lino eggye lyatandikibwawo bannaffe ab'ekibiina ekya oba bayite bannansico ba National Resistance Army. Bano bawamba gavumenti eyaliko ne bagikuba ettale kuli eya Titi Okello Lutwa neya munnaffe omugenzi His Excellence Dr. Apollo Milton Obote ne bazikuba ku ttaka okumala ebbanga lya myaka 5 nga bali mu kulwana. Era bano okulwana kuno bakutandikira mu bitundu byeyo Masaka ne balumba Kabamba Barracks ne bawambayo ennyundu 27 ne batandika olutalo ne bayingira ensiko baabo Luweero okumala ebbanga eryo. Olunaku olwaleero abakulu b'amagye bazzeeko ku kitebe kya Ministry ya ICT ewali essengejjero ly'amawulire ga gavumenti ku Media Center ne battaanya ensonga era ne balangirira nti bagenda kuba bakuza omulundi ogwa-4 nga bajaguza okubeera nti NRA yavaamu eggye eriyitibwa UPDF, Uganda People's Defence Force, eggye erirwanye mu mawanga ag'enjawulo okuli Somalia, Congo, Rwanda n'amawanga amalala agatwetoolodde okuli ne Sudan. Bazze nga balwana bukubirire okulaba nga bateekayo emirembe. Era nga buli mwaka bano bakola ebikujjuko bino batambula ebibuga ebyenjawulo nga bayambako abatuuze bannansi mu kulongoosa, mu byobulamu, mu kuzimba, nga tulaba n'ekisaawe ky'eggwanga eky'omupiira na Mandela National Stadium be bali mu ddimu ly'okukiddaabiriza era nga kyaggyibwako engalo emipiira gyaddamu okutojjera mu kisaawe ekyo era kikyaza emipiira egy'enjawulo egiri ku mutendera gwa national. Kakati awo UPDF weetuuse. Bwe natamanyi UPDF lino ggye lya ggwanga nga bwe mbadde nkugamba. Ggye lya ggwanga eririmu abasirikale ab'enjawulo, abaana bamwe be muzadde be mwekuliza ne bagenda ne beewandiisa mu magye ne bakola training ne baweebwa uniform n'emmundu ne balayira okukuuma eggwanga n'abantu n'ettaka lyammwe ku mutudde. Emikolo gino ejja Tale 6 omwaka guno kigenda kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 6 February 2025 ekyotera era nga ngenda kuwa eddoboozi lya bannamagye bongere okukubuulira okulidde Wakiik n'abakungu abalala bakunnyonnyole biki bwe bigenda bakunnyonnyole enteekateeka zonna nga bwe zigenda okutambula. You're welcome to this press conference which is going to be addressed by generals from UPDF, and specifically we are going to address ourselves to the topic on preparations for Tarehe Sita, or the birthday of UPDF. And today personally I have no much. This is an activity that involves civil military cooperation. It's an activity that involves the work of Joint Staff Political Commissariat. It's an activity that involves engineers and health services, what we call Joint Staff Health Services. We are not having the representative of Joint Staff Health Services. You will find us. But the key person in all of this who leads us is the Joint Staff Political Commissariat. And therefore I have an honor to introduce to you Major General Henry Masuko, the Joint Staff Political Commissariat, who is going to give us the full package. Together with him is accompanied by the Joint Staff Civil Engineers, Brigadier General Bekunda, who has accompanied the Joint Staff Political Commissariat for any clarifications in terms of engineers' works that are going to be or are being done in areas of Greater Masaka. Thank you, and I now take the opportunity to invite the Joint Staff Political Commissariat, Major General Henry Masuko, to address us. Thank you, sir.
morning, members of the press, the joint staff, engineers, civil engineering, the Deputy Defense Public Information, and all of you, ladies and gentlemen. Once again, I am Major General Henry Masco, the Joint Staff Political Commissariat, and I happen also to represent UPDF in the 11th Parliament. Friends, we are here today to give you highlights of a week we are going to commence tomorrow, the 29th of January 2025, called the Defense Forces Week, that always characterizes celebrating the birth of UPDF as a people's force. This particular anniversary is the 44th Tarehe Sita anniversary. I will straight away tell members of the press and the nation at large that the 6th of February since 1981 has been set aside to celebrate the founding of the People's Army. It symbolizes and recognizes all efforts of our founding fathers of what we call the People's Revolution. Revolution for freedom, for democracy, and socio-economic transformation. Every 6th of February commencing in 1981, the army and the people of Uganda generally join hands during the Defense Forces Week to engage in activities and celebrations aimed at cementing the relationship between the two, the people and their army. It is important that a culture of remembrance ought to be entrenched to ensure that at no time should the armed personnel forget that their unflankable strategy is the support of the population. Likewise, the people also, the citizens, need to be reminded of their patriotic duty to participate in the defense of the country as provided for under Article 2 and Article 17, Section 2 of the Uganda Constitution on duties of the citizens. Sigenda kubanga nsukka waawo ngenda kutambula ngendeko wa RCC we Kampala omukulu Nsubuga Shafiki Ali. RCC we Kampala ono yakiikirira President Masekati g'ekibuga Kampala Central. Agenda kuba naye atubuulira enteekateeka zino yenga ye atwala ebyokwerinda mu Kampala Central. Ngera ng'akiikirira President enteekateeka za Tarehe Sita mulanga kigwalina eri abantu bannansi ssaako n'abakuumaddembe okulaba ng'obutebenkevu bubaawo mu ggwanga n'okwongera okukuuma ekifaananyi ky'eggye ly'eggwanga UPDF mu mbeera yonna yonna nga bannansi tebafunye buzibu nga n'eggwanga ligenda mu maaso. Neyanziza nnyo bannayuganda n'okusingalira bannakampala mwenna. Mbaagaliza obulamu obulungi, mbaagaliza mwenna okubeera abagagga. Ali mu nnaku nsaba Allah agimuggyemu, n'omulwadde nsaba Allah amusuuse. Eyafiiriddwa omusiraamu agamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Twava eriye era tulina obukakafu gye tugenda okudda. Ensonga ya leero ya Tarehe Sita egenda okuba nga egenda kuzzibwa e Masaka. Ensonga eyo oba yali amaanyi nnyo ku bulamu bw'abantu. Buli owulira nti tugenda mu makujjuko aga Tarehe Sita, jjukira nnyo nsonga kiziba ensonga nga 6. Tujjukira eggwanga lyaffe gye lyava ne we lituuse, ne tujjukira abazira baffe, ne tujjukira embeera zonna. Era njagala kwebaza Uganda People's Defense Forces UPDF okubeera ate na lunaku lw'emiisinga makuza ga Tarehe Sita, naye ate yo egakola mu mbeera entuufu yakuddiza bantu. Wenale Nansana nafuna omukisa ne bajja ne tugikulizaayokko e Wakiso
era twayera ne tukola obulungi bw'ensi era abannannansana bonna baasanyuka ne baga nti amagye olaba gajja ne gayonja mu lanka zaabwe mu yunifoomu zaabwe ate buli kimu bakyegulira n'amazzi bagagabira abantu. So njagala kutegeeza bannayuganda mwenna era nga mbakunga DRCC Kampala Central okubeera nti mwenna mbakunga mugende Masaka. Olunaku olugenda kuba lwa kujjukira, lugenda kuba lwa ssanyu, lugenda kuba lwa kukolera wamu. Era nga ffe twebaza UPDF okusinira message eno njiwa CDF waffe General Muhoozi Kanyarugaba ow'omulembe Omutebi okubeera nti amagye aorganizinze, amagye geyongera discipline everyday, ate ne ka uniform nakalaye bakakyusizza kenyini ketukola ki ketwagala. So nina ensonga ziri 6 oka ekibuuzo ekisooka twavaawa, ekyokubiri kiba tutuuseewa, ekyokusatu twagala ki, ekyokuna tweyagaliza ki, ekyokutaano twebaza ki era twongeremu ki. Ebyo byonna byatteeyo byenjogedde. Twavaawa be bazadde abazaalira abaana ku nsiko, be bazadde be baaliira ente zaabwe, be bazadde boolaba nti obulamu bwabwe bwali mu kugenda mu maaso ku lw'entalo. Naye tutuuseewa gy'emirembe omuntu gy'aba ne ssente mu nsawo ye obukadde 100 n'ayisa omusirikale wa UPDF, naye nga wallahi omusirikale talinaako 100 era ne bayisinganya bulungi. Omuntu n'aggulawo edduuka lye n'atunda ebintu ne biggwawo, naye nga n'abasirikale abagula basasula ki ssente. Edda baalaba nga uniform baddukanga, babeeranga n'abakazi b'abendi nga tebalina programu nabo. So kati ffe twagala ki? Twagala Katonda ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, gavumenti yaffe n'agiruŋŋamye agyongeremu ebirungi, naye ekisinga byonna ayongere wisdom mukama waffe President Museveni okubeera nti atukutte bulungi, entalo azigobye, takomye mu Uganda naye watuuka e Sudaani yatereezaayo, e Congo waali waganye, Somalia atereezezzaayo. So ogenda okulaba nti ffe ekyo kyetusiba okwagala tweyagaliza ki? Ataddewo free political parties. Alina pate ye naye atadde parties enki endala. Buli omu n'awagira kyakola ki? Kyawagira ne tugenda ku demokulasiya ow'akalulu najja n'ayitirawo ku meriti y'abantu. Ekitegeeza nti gavumenti ye ne UPDF at large oba security organism zonna tewakyali bya buliisa maanyi kembe byabufuzi. Duziba nnaku za mwezi ne tugenda mu kisaawe, refali najjako akawuwo ne bakuba 5-0. Twebaza ki? Twebaza Katonda okuba nti eggwanga lyaffe alikumye ng'enkuba ekyalimu. Twebaza Katonda okuba nti abaana baffe tukula nga tubalaba era tubabuuzaako. Twebaza Katonda obutawaŋŋangusibwa. Twebaza UPDF ne security organisation n'otukuuma obulungi. Twebaza eddembe eri mu Uganda ery'obugundi. Twongeremu ki? Twongeremu Bannayuganda mwenna buli omu omusiraamu agende ku musaalo, omukatuliki ayingire Kereziya, omukristaayo ayingire ekkanisa. Tubeere nga twebaza Katonda ekirabo kya Uganda kyatuwadde, weather gyatuwadde ennungi, n'obukulembeze bakoze eki batuwadde. N'olwekyo Bannayuganda mwenna mbakubiriza mu nkubiriza esinga okuba ey'omutima omulungi nti tugenda kubeera Masaka Kyotera eyo akutale siita, mujje mu bungi, mujje twolese obulungi ebibala ebyava mu lunaku olwo, twolese okujjukira baganda baffe abaatufiiririra, tujjukire embeera ne Katonda gy'ataddeko ng'eggwanga kulwakalwa n'ensi yange. Sigenda kubanga nsukkawo, nkomye wano olunaku olwaleero, tova ku MX Media, beera bulungi.